yabadde omubaka wa bufumbira East mu Parliamenti, naye nga yawangulwa mu kamyufu ka NRM. Y'omu ku babaka ne baminisita abagenda maaso ne beesimbawo ku bwabwe, naye kkooti n'ebasazaamu olw'obutasooka kulekulira nga tebanneesimbawo. Clearly there may have been moments when I fell short of my expectations and I have already gone before God to ask for forgiveness. Dr. Nsababutulo yeegasse ku baminisita abalala mu gavumenti ya President Museveni abaali balikuliddeko mu biseera eby'enjawulo, kyokka oluvannyuma abamu ne bakomawo. Bano kuliko Kirunda Kivejinja, Kahindo Tafire ne Matthew Kakaire nga katono yeekolera mirimu gye. Okulekulira kwa Dr. Nsababutulo we kujjidde nga saba minisita Apollo Nsibambi yamala dda okuwandikira Pulezidenti Yoweri Museveni ng'amusaba akangavule baminisita bave ku bwaminisita oluvannyuma lwa kkooti okubasazaamu. I came in dignity. It's essential that I live in dignity. I am living when the battle is not yet won. I have confidence in the leadership of His Excellency the President. Sometimes I call the King of Uganda. I do believe to the chagrin of some individuals who think they are kings. The truth is, Uganda has one king, and that is our president at the moment. Dr. Nsababutulo akyukidde baminisita mu gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Museveni, naye nga tabaatuukiriza mannya n'abalangira okudda ku nsimbi z'omuwi w'omusolo ne bazeekomya. Can you imagine living in a house which you built using stolen resources? The house permanently tells you that yes, you are a thief, although you are living under my roof. That they've got to stop it. First of all, if you are masked so much, where will you put it? Asabye bannayuganda okussa Paalamenti ku nninga eyise ebbago ku kulwanyisa ebisiyaga. Mukole kisoboka kyonna omuteeke pressure ku Paalamenti, eteeka erikwata ku bisiyaga eryo tulabe nti tuliteekako mangu. Entebe eno agikwasiza minisita omubeezi mu ofiisi y'omumyuka wa pulezidenti James Baba. Wabula ne Baba yeeyogeddeko ng'ali mu matigga nga baamuwangula nga takyali mubaka. So you're also handing over to another blind man. Dr. Nsababutulo yafulibwa minisita akwasa empisa n'obuntu bulamu mu mwezi gw'omukaaga mwaka 2006 nga yadda mu kifo kya Miriam Matembe. Yaliko minisita w'ebyamawulire saako n'ebitongole bya gavumenti bingi. Jingo Francis, NTV.